السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسول الله الكريم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا إنك على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني ظننت أني ملاك حسابي. بقدم أنجي nibaseruganda abantu fenna nati era abakomyewo okubeera nga tugenda mu maaso n'ensonga yaffe ey'okwebuuza ebibuuzo ebisatu ate n'okubeera nga tunoonya ansa zaabyo nti tubalamusa n'ekiramuso eky'emirembe, kiramuso eky'omujjana, kiramuso eky'emikisa ekyava ew'omutonzi nga kyekyo ekyava ew'omutonzi kibeere nga kireeta okwagalana, kirinyisa obukkiriza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Twongerako okubeera nga tubozaayoza okubeera nga tukyayina obulamu, ne tubozaayoza okubeera nga tukyayina amagezi agaatuweebwa omutonzi waffe tusobole okuyita mu bulamu bw'ensi eno. Twebuuza ebibuuzo nate era tukyayanukula nti min aina ji'ina walimaadha ji'ina wa ila aina almasir. Tiamange tuli wano ku nsi naye twavaawa okujja wano wetuli era walimaadha ji'ina ate twakimaki. Kyokka bwe tuba tumaze okutegeera ansa twakimaki wa ila aina almasir, bwe tuva wano tulagawa, bwe tuva wano kyekiddako. Baganda bange, ensonga eyo tuzze tuddamu ansa zimanyiddwa okusookera ddala nti twatondebwa butondebwa. Wabada khalqa linsani min tin, yatandika okutonda omuntu ayasookera ddala mu ttaka Adamu. Abasigadde ne bajja min sulala min ma'in mahin, ne bajja nga bazaalukuka mu nkolo zaabwe nga bwe zijja zimeruka, bwe bajja bazaalaga kwegamba bwe bajja bavaamu abantu okuva mu ekyo Allah kyatondamu abantu bulijjo bano abangi. Era ne tukimanya nti twajja ku nsi nga tulina ensonga. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun, tewali Allah kyeyatondera abantu wadde amajinni okujjako okubeera nga bimusinza naffe nga tumusinza. Kyokka bwe tuliva wano ila rabbika ruja, inna ila rabbika ruja, ne buli baddi ne webambeera ki ewa Mukama Katonda omutonzi Allah. Arruja'a yeri obuddo waffe jetugenda okubeera nga tusisinkana emirimu gyaffe. Baganda bange, twaleka tulina we tutuuse ku muntu ayamanya nti ye mulakin hisaba, nti agenda kusisinkana okubalibwa kwe. Omuntu yenna yajja mu nsi yamanya nti olunaku lumu ate tagenda kubeerawo, nabeera ng'akola emirimu emirungi. Twalaba nga yaweebwa ekitabo kye n'omukono ogwa ddyo n'asanyuka n'agamba nze namanya tayakantu, ewulidde nakakasa nti olunaku lumu ŋŋenda kufuna ekitabo kino, record book, agifune abeere nga asangamu ebyo ebyawandiikibwamu ku mirimu emirungi gye yakola. Ne ŋŋamba nti tulabeko ate ne ku nsonga endala, ng'olwaleero bwe twalaganyisa nti twogereko ku mbeera omubaka ayatutumirwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatulabulamu n'okutuwabula bwe tusaanye okubeera mu nsi muno mwe twajja. Kubanga muno twajjamu mu nsi nga tulina ensonga era nga ssaawa yonna tugenda kuvaamu, tugende tunnyonnyole tweyisa tutya ku nsonga eyo eyatuleeta. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti naye mulowooza nti namala gatonda bwentyo nga tewali kigendererwa, nti era temugenda kubeera nga ekiseera kituuka ne mudda gyendi. Fata'ala llahu lmaliku lhaqu la ilaha illa huwa rabbu larushi lkarim, nti agulumizibwe atenderezebwenga nnyo buli ku makya n'olweggulo, atenderezebwenga nnyo mu mawanga gonna oyo atasaana kubeera nga agattibwako ekirala, ye nannyini namulonde y'ekitiibwa. Yatulabula Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natugamba nti kun fi dduniya ka annaka gharib,
Amagezi genkuwa angabo ze munsenu. Bera ngo bera munsenu kana kagaribu. Ngulingo mugenyi. Bana. Ekigambo mugenyi. Tekisose kwogera lwa leero. Ekigambo mugenyi. N'okukigeraageranya mu bulamu bw'ensi. Kijawo nnyo nnyo nnyo. Kiyamba omuntu ono. Awulidde. Aweereddwa amagezi. Ag'okuwangaala mu nsi eno. Bw'abanga ye ageraageranyizza ebintu ebikwatagana n'omugenyi. Ensajja gimalako bulungi. Olunaku lwaliddayo ng'avudde ku bugenyi. Agenda kwesiima. Kubanga aba yali mu bwegendereza. Ibn Umar, omu ku baali abavubuka abato, basahaba ab'ebitiibwa, omu ku bayivu, omu ku baali okumpi ne Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atunyumiza n'atugamba nti owekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yankwatako ku kibegabega kyange. Okwata ku kibegabega eky'omuntu okujjako ng'omuntu akikoze ng'alina engeri gy'akikozeemu nga yakunyooma, yakubeera ng'ayagala okubonyaabonya naye emirundi egisinga. Kikolebwa lwa kulumirwa. Omuntu akulumirwa n'agamba nti mwana wange. N'okwata ku kibegabega ky'omwana wo. N'omubaako by'omugamba naye ng'okulembeza okumuyita omwana. Mwana wange. Ebigambo ebiddirira atera okubitwala nga nsonga nkulu. Kubanga tomugambe nti oba galamira nkubuulire. Oba tomugambe nti nno omale kubeera ng'ombonereza alyoka awulirize. Naye omukutte ku kibegabega. Hatha yulfitu l'intibaha. Kireeta omuntu okusaayo ebirowoozo eby'enjawulo. Era n'olulala Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakikozesa ku musajja ku sahabi w'ekitiibwa ayali taweereddwa bukulembeze. Era yamukwata ku kibegabega n'amugamba nti ya Aba Dharr innaka dha'ifu wa innaha amana wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama. N'abeera ng'amugamba nti sikuwadde bukulembeze, sikwasizza buvunaanyizibwa bwonna, naye nga nkimanyi nti embeera yo tojja kubusobola. Naye Ibn Umar atugamba nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yamukwata ku kibegabega. Namugamba nti kun fi dunya ka annaka garib. Beera mu nsi muno ng'olinga omugenyi. Weeyise ng'omugenyi mu nsi muno. Ojja kusobola okumanya ebintu bingi ku nsonga lwaki wajja muno mu nsi. Ojja kumanya embeera ya njawulo ng'olowoozaako olunaku lw'otalibeerawo. Omugenyi abeera atya? Lwaki Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oboolyawo yagereza ku mugenyi? Falgarib, omuntu omugenyi abeekugamba abeera yeegendereza nnyo. Algarib ma yakhudhu kathiran min alhajat wa innama yakhudhu hajatahu faqat wa yamshi. Alondamu obuntu obutonotono bw'asobola okubeera nga bwe bumukwatako omugenyi. Tuyina kikuwalabanya na nsi eno. Kubeera nga okuŋŋaanye amataka amanene ennyo nga naye sigago. Oba nga galimu enkaayana. Oba nga galimu obunyazi. Oba nga galimu obulyazamaanyi. Tewali. Yakutuma kubeera na bidduka bingi bya mutindo munene nga naye ebimu biriko amaziga. Tewali. Yakutuma kubeera nga ofuna ebyokulya ebigezza omubiri gubeere nga gw'amaanyi. Omuntu omu nga alina kiro ng'ez'ente bwe zandibadde nazo. Okugejjesa omubiri ogwo tekikwetaagisa. Beera ng'omugenyi nga weegendereza. Okubeera ng'omugenyi tebakugambye nti tolya, tebakugambye nti tozimba, tebakugambye nti kwegamba teweeyagala, weeyagale fi hududin nga okoma okuuma ensalosalo ezo Allah subhanahu wa ta'ala ze yateekawo. Baganda bange, ekigambo ky'omugenyi okubeera nti nno abeera awantu waakyadde ayina ebintu byateeku ebimusuubirwamu bitwagala tutunuleko tulabe gwe byokola ku bulamu ku bugenyi bw'ensi kuno kw'oli bye bikusuubirwamu. Ate maaso wali tujja kulaga omugenyi byafuna ku bugenyi. Omugenyi bw'abeera ku bugenyi afuna ki?
Neyo mugenyi katusoke, bwabanga agenze ku bugenyi. Hasubirwa muchi. Hasubirwa okubeera omwetowaze. Abantu bangi nga bakambwe. Ni babeera beetowaze singa baleka amaka gaabwe ne bagenda ku bugenyi. Tebavaamu na ddoboozi liboggola. Era omugenyi bwabanga atuuse ku bugenyi n'ateyisa nga mugenyi lwe byamwewuunya. Omugenyi akakkanya amateeka agafuga ewuwe n'agoberera agali ku bugenyi. Omugenyi abuuza agamba kino kikolebwa kitya? Kino ekintu gundi kiri ludda wa? Omugenyi agulumiza wachadde programu ya wachadde. Omugenyi yegendereza nnyo amateeka gaba mukyazi gaawo wachadde. Opposite ya bino yeyawukana ku mugenyi omutuufu. Omugenyi bw'atandika okwepakula. Omugenyi bw'abeera omukambwe. Omugenyi bw'abeera bwakugamba omugenyi bw'abeera w'amateeka. Agagenda gayagala gakole wano. Omugenyi bw'atamanya bivunaanwa bye eyo gyakyadde. Gyakyadde baagala ki? Obugenyi bwe buba bugenda kubeera nga bwonooneka. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam otugamba, tubeere muno mu nsi nga tulinga abagenyi. Tubeere nga tukola ebikolwa eby'omugenyi bye yandibadde akola nga byakwegendereza. Tubuuze kintu ki ekisanyusa Mukama Katonda yatuteeka mu nsi tukikole. Kintu ki ekinyiiza Mukama Katonda ayatuleeta mu nsi tubeere nga tukireka. Bwe nkola omulimu guno nfunamu ki? Bwe ndeka omulimu guno mbeera nfiirwaki? Fi dunia kaannaka gharib, okubeera mu nsi muno ng'olinga omugenyi, kubeera nga otegeka olunaku lw'ogenda okuva ku bugenyi. Abantu bangi babadde ku bugenyi naye ne bateeyisa ng'abali ku bugenyi ne bamaliriza nga tebakoze ebibadde bibasaanira okubeera nga bakola ku bugenyi. Biki ebibadde bibasuubirwamu okubeera nga babikola ku bugenyi? Babadde balina okubeera abeetoowaze. Okwetoowaza Allah subhanahu wa ta'ala yakitulagira ng'atutumira Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nti abantu singa banaabeera abeetoowaze ate kwe kusitulwa amadaala gaabwe ne babeera mu nsi muno nga baamannya, ne babeera mu nsi muno nga balina ekiragiro kye bawa ne kigobererwa, ne babeera mu nsi muno nga balina omukululo gwe basobola okubeera nga baleka. Fama tawadda ahadun lillahi illa rafa'a. Teri mulala yenna ayinza kubeera nga teri muntu n'omu asobola kwewombeeka ng'ali ku bugenyi buno obw'ensi nga waali wano ku nsi okuggyako nga Allah subhanahu wa ta'ala amusitula. Baganda bange, obugenyi omuntu by'asuubirwa okubeera ng'abikola bw'oba nga tonnaba kubitegeera nnyo, tuddeko katono nnyo ku bugenyi buli obw'ensi bwe tubeerako nga tugenze okukyala mu nsi entukuvu. Abantu batuuka ne bafuna ensimbi zaabwe ne basaba Allah subhanahu wa ta'ala abatwaleko mu nsi entukuvu era bagenyiwaleko mu bugenyi bwa nnannyini Katonda nsi eno. Walillahi almathalu al'ala. Naye sooka olowoozeeko ku bifaananyi eby'abantu abakyala mu bantu abalina obuyinza obutatuuka ku bwa Allah. Omuntu bw'aba anaakyalira omuntu munne nga muntu munne mugagga nnyo abaako by'ategeera by'ayagala okufuna bw'anaaba ng'agenze ku bugenyi, abaako by'ategeera by'alina okwegendereza tebimwonoonera obugenyi bwaliko ew'omugagga n'abaako byafiirwa bw'aba nga gwakyalira wa buyinza. Abaako byeyegendereza tabeera n'oba kuba kukolola abuuza mu kkooti tukolola, bwe tukyalira omukulembeze tukolola, naye ng'okukolola kya butonde ekisobola okujja nga kizze olw'embeera ey'enjawulo etuuseewo ku mubiri gw'omuntu mu kiseera ekyo n'akolola oba n'ayasimula naye ye muntu yeegendereza waakiri byonna n'abeera nga abyegendereza n'atabikola alimu okunyiiza gy'akyadde gwakyalira bw'aba mugabe. Afaayo nnyo okubeera nga afuna abamuyambako okufuna ebinaamuyamba okuva ku bugenyi ng'aganyuddwa. Nebamugamba osabayo nga bwe tuli mu kyalo otusabira tulakita ew'omukulembeze tulime emmere ey'amaanyi, tulime emmere n'ey'okutunda,
otusabira yo kuma motoka agana tambuza amatoke gaffe agana tambuza ensonga za fezo na kubanga gwachali de mugabi mumbere fanana wetu soko chize kubula mbwensi muganda wangebera ku nsi kuno ngolingo mugenyi nabbi sallallahu alaihi wasallam geyagamba nga akutte ku kibegabega ky'omwana omuto sahaba HT oluvannyuma yakula Ibn Umar Abdullah Ibn Umar nga dibera mwana wange bera ku nsi ngolingo omugenyi omugenyi ayakyalira Allah subhanahu wa ta'ala ku nsi eno kwetuli mu amanyi nti yakyalira mugagga ganiyun anil alamin Allah mugagga nnyo talina kyeyetaaga ateba ebitonde bimuyambe mugagga ensozi za zaabu n'emigga gyonna gijjudde ebyobugagga mugagga ali kumpi naffe mugabi awulira ayanukula okusaba kwe tuba tukoze beera ku nsi muganda wange ng'oli mugenyi ng'olinga omugenyi weegendereze okubeera nga by'okozesa bikumala nga byebyo bizze mu ngalo zo nga birungi ebizze mu ngalo zo nga byakulya ebitaliiko misinde lumunna nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era Ibn Umar Abdullah Ibn Mas'ud yatunyumiza embeera eno n'agamba nti lumu nabbi sallallahu alaihi wasallam naama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala hasirin lumu nabbi sallallahu alaihi wasallam yeebaka ku kiwempe oba okiyita kiwempe oba okiyita kirago oba okiyita mukeeka oba kapeti yeebaka ku kintu naye nga si kapeti zino ezigonda ekintu ekiringa ekiwempe nga kinyiga naye n'akyebakako olw'okuwummula ng'omuntu yenna bw'awummula kyokka fa athara ala jambe nekibeera nti kyateeka obuufu obulambe kyateeka obulambe ku lubirizirwe oba ku sayidi eno gye yali yeebakidde nga ggwe bweweezizika olukokola bwoti naye nga weebase ku kiwempe ogenda okudda engulu ng'ekiwempe kuno kitaddeko obulambe olaga nti ebitoogo biyita kuno ebitoogo biyita oba enjulu oba ebyo ebyali byalukibwa ebyakozesebwa mu kuluka abantu ne bagamba omubaka omulamba nabbi wa Allah omuntu omukulu ow'ekitiibwa tubadde twagala tukolereyo ekintu kigonda nga kiringa byoya byandiga kugamba kibeere nga tukikulukira mu ngeri y'enjawulo bwona obanga oyagadde okuwummula owummuleko naye nga kyakitiibwa nga n'omuntu azze okukuzuukusa n'omuntu azze akakasa nanga nti ono ye w'ekitiibwa nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba bugambe nti maali wa dduniya mbadde ki n'ensi ensi njagazaaki kugamba yakyusaamu ne kundabika ng'alaga nti ekyo takisiimye bajja kuba bakimukoledde si mu bubi naye ng'alaba olusi kiyinza omugayaaza okubeera ng'embeera gy'anaabeeramu nga mu kiseera alimu ebyo ebigonda alimu ebyo byokka ebya fahfaha oba ebingi ebiringa byakwejalabya ajja kubeera ng'afuna obudde butono obw'okulowooza nti wano aliwo kiseera naye agenda maali wa dduniya mbadde kinze n'ensi maali wa dduniya ensi eno njagazaaki tuuka mu nkolero ekyo ma ana wa dduniya illa karakibin nagamba nze neegeraageranya kuno ku nsi nga ninganga omutambuze nistadalla tahta shajaratin nga awummuddeko wansi w'omuti thumma raaha fatarakaha oluvannyuma okuwummula okwo bwe kuggwa n'avaawo ekisiikirizo ky'omuti n'akireka kyakuyiga kinene omugenyi gwe bagambye nti beera ku nsi ng'omugenyi beera ku nsi ng'omugenyi omugenyi bw'abeera ng'akyamye ku kibanja kyo nga kyekiina omuti n'abeera nga yeggamyewo munnange nawo mu kisiikirizo ogenda okula ng'asomba bulooka atandise okusima omusingi wano ku kisiikirize we yeggamye azimba munnange ebiddirira biba byakuba kutegeezaako kuba obuyinza tiomuntu ayakyadde wano azimba oba wakyadde mu maka g'omuntu ennaku z'obugenyi nga ziri ssatu tezinaba nakuggwako ng'osima musingi ku lujjalwe otandise okuzimba ebiddirira biba bifaanana bulala tubeere ku nsi nga twegendereza bano abagenda e makka balina ekyokulabirako kye bayiga nti alhujjaju walmu'tamiruuna dhuyufu rrahman abagenda okukola hijja n'abagenda okukola umura dhuyufu rrahman babeerera ddala bagenyi ba Allah omutonzi omusaasizi lumuntu alina abantu betwasomesa nti abagenda e makka babeera bagenyi ba Allah oli n'akiwulira
Nii na hata chitegeera nnyo. Naluza nti ye. Abeera mugenyi w'Abawarabu bali bakyalidde. Naatambula n'atuuka. Agenda okutuuka eyo ne bagamba nti bannange muli bagenyi ba Allah. Kyamuwa essanyu. Kyamuteeka mu mbeera ndala nnyo. N'alongoosa emirimu gye yali agenda okukola. Katuumulemu katono ate tukomewo tulabe omugenyi mu nsi eno.